zifuna otya otegedde naye nga mangi getukuletedde mukwano gwange tulakalira tulina Queen Florence omukyalo na legend genda kukirala ye ayina kibiina kyebaita legend naye yabikubako enewe yabikubako I'm going to go to the house. Oli kusenga oli omulala taga nnyo mwogera ku singo osengo na wasawa sovubu ko butoni mukwano nenga Queen Florence ne hamati ndagire akebafa kikulu nnyo kubanga kino kyatuse nokulinyisa hamati ndagire nnyonyi okuva ettaki yakomewo wano amini okuva gunde kata okuva kata okubera World Cup ndagire yali nnyenye nnyo okuva kata akomewo mu Uganda ngekimulese ensonga ezo za musajja Omusajja ali wano. Omusajja amuita Medi Kim. Adamanyi Medi Kim, wabango gobera nyo bandi ezo. Golden abishina byenda abadazi bera mu nyonyonyonyi wakati. Afedam igoze eri. Era lwatse wasa kuguni kumoli nantu mu bus station. Anti kunyumiza. Nkunyumiza. Medi Kim oyo. Yomu kuba nanki babani bagondi baniki ni ba station abaso okena dala. Yo. Ona ina studio yanga kwa fan record zone osibichi. Nsegaza rudde mu ndo. Arudi, kitwa chirudde mu nnyo. Kakati aleka te Queen Florence atana sana na agenda packet gundi. Kati je abiraba. Yayimba oluyimba. Obuzibu bwa waya. Okulumaje oluyimba. Twa tugende tulabe. Kati amanyo. Abamanyo oluyimba. Abamanyo oluyimba chiroto kyange. Olamoli nantu mekiroto chiyangu. Kati omusajja yali mu luyimbo olwo. Bwe yali ayimba. Oyo ali mu luyimbo olwo. Ye ndiba sobo. Ate ya wagundi egundi. Omukaya wa Misa Chedilika. Ha oyo mulala we jinja. Sobo lindu. Oyo we jinja. Omukaya wa Misa Chedilika. Oyo we jinja mukwano gwa kureshi nsamba. Edilika ya Misa Chedilika afumbira mugundi. Chai kupapazi. Agambe no munayi. Baji mba mwanyi naze morini nantu. Ndiyako manda kumisa chike kayeka. Guni nga gendo kwa njula guni. Seruga. Seruga. Nga gendo kwa njula ne guni. ne mchale yuka sani kusasi. Omukwa yaji we jinji oyu. Na waliku meeting zari waliku Afrikana. Ea naba wese guni. Naba we, yabawe bidi, amini yabawe sefulia. Omukazi ya luma. Na yu omukazi ya luma omukazi ya luma. Owe jinji oyu. Narisila wanga masika. Nama jishitegezo kubanga buli weekend. O shopping ga moto kanamba no jireta. Omukazi aluma. Naye nabatanzi aluma ruasa. Omukazi aluma. Naye ruasa yabako yagwedda aluma. Anyway, kakati ndagire yase college. Hamati ndagire ne Medicare imono yabulamu ke bisere ebyo na agende egundi kata. Okuwe ekyeyo. Kati wagende kata. Jukira no bali bijasi yakwejukanya kubanga. Yagenda okuva kuno. Hamati yagenda okuva kuno. Ngwede bemanyine Medicare imono. Ngo okuvira yagame egundi mu igozi golden kino bina byonna. Hamati naye ali Igozi. Ye yaliko mu igozi. Kakati wava kuna agenda eri nono na agenda taki amine kata neba kuwataganira ddala kati eyo kuvoro gundi abiwulira queen kati ona agenda koma okuno nga Queen Florence ara agenda okulaba no muwala ne yakomye okuno na agamba nedda na mulumba juzo ne yamulumbye kati ona amukube Queen Florence kati ona akube endagire arena kya unyisa kati queen yabadde ne nono medi kati basangani ndagire Na mugamba maso ku maso mvira ku musajja wange. Kati Banks tuba tumtaddewa. Banks. Uba wa Queen go yachaza. Owaye Banks ndoza. Ne banga tirudi erise wode ne. Ndagire ha banne ne yogedde bayogedde bubi. Agane ente okwagala omusajja Queen gwayagala. Abayagadde tatawe. Kwa mu Queen ya muzala. Nini mukuru ni? Simanyi. Ne Queen kwali ajatubulira. Ya. Okola biki? Ndi muyimbi. Oli muyimbi. Ya. Nyimbo inameka. Nina nyimba waluo ramama, waluo na ulupio rija. Yes, nenga nayo nendala. Obeda wa? Panao, umbela Doha, kata, jenkolela, na ija sinazemu vacation. Wagende doho kube cheyo. No ya graneba wa mkwano go Florence in the Florence. Wanji. No muna ibia bistore, nabi ulida recently, na inga bambi. Omulenzi gwebo gela koto, waitukola na ye Doha. Bamuita Medi Kim. Try to call her na Doha for 5 years.
nga mukwano gwangera bomanya bana Uganda we mwesanga kucheyo mube oshege atenga mumanyi twakulira makinde fenna twakulira mu igozi oshegera nga tulinga bana ba igozi naye lumu yampita nantwalako out kamuchali doha wanene e Uganda nga nkomyewo kati abantu ne bagamba Queen Florence mbu mukazi wa media komyewo kuve bulaya oshege nga bagamba nze kati omukazi natandika okuvuma omulenzi omulenzi nangamba okyavamu omukazi nankubira simu nangamba nkulekera omusajja ne mugamba omusajja ki anti yagenda okubira simu ngakitegedde nti mweyagala ne medi nze wapi kati ne mugamba nenjogera naye ng'omuntu omukulu kwa mwa respect ne mugamba wa oli mukwano gwange twakola naye Doha ate n'ekirala nkuze mmulaba okitegeera tubadde nga nabaawo ku Eagles oshegera okalenda byona byona nga tulinganga ba family oshegera naye omukazi anasigala nga akola ki nga nonya nga agamba abantu muze mwononedde amakabambi nkusaba Queen Florence kino nkyogera mu kamera oshitegeera nze ndi mwana muto nonya sente oshitegeera ate oli kyali wange mukwano gwange sola butayogera na mukwano gwange kwanze nali simanyi nti ki bawe oshegera ate nekyanzi oli mwana muto wamwagala nga tomanyi nti bawa Florence samwagalako I swear to God samwagalako joli yasinzidde ku kyokubira essimu anti baamugamba ate n'amala n'atulaba nange kuba yansangayo ku TV samwe yanga tuliawo najja omukazi nannumba ng'ayagala kunkuba okitegeera nene mwa respect ne mugamba naye omusajja go yagala like gonga manze njagala sisobola namwagala okitegeera kuba nze mu basajja benjagala taliimu maze myaka etano nga mulaba nga sibola yadde na kumugamba nti sisobola bambi polane be nina ngoba kati atoyo mba mutwalawa aiswe atugode omusajja mba mutwalawa kunza abasajja abato sibagala kwa omusajja wayagalira Queen Florence tegeza abatata wange Queen Florence natandika mulaba aiswe ya sirwali ata simunyomye ochaga naye wabula mwa respect so kati sisobola kwagala musajja yagadde oyo mukyala chegera kuwo yabanga tata wange oshegera bambi bera tonkola na kikyamu ng'obeera yoloza nze njagala bbaawo medi namulaba dda sisobola mwagala abasajja nina layini nze ngamba leero obenkya ne medi wasooka n'omusuulawo oyo simwagala nkaira sisobola okay. Kakati mwana muwala oyo yagezaako okulaja nasimanyi oba Queen mukulumulumba yamusuubiza omukola ekikyamu naye nga omanyi podiamu ebisala gwakawala nga tetunawulira gwakalezi tunoonyeza Queen Florence netumufuna ku simu netugezaako okwogera ku nsonga zino nti Queen ndala kituufu okola ebyanjegula ofumba eno nino Queen agamba mbu ye omubuuza ndagira amanyi ogwo mu ggwanga Mariamu ndagira kati yeebuuza ndagira ayogerwako yaliwa Mbuyama nyida kilo omu. Mukazi mukulu kwebu za magezi. Soko mtuwe. Bade mbuza, bade ya kakuno nyako woli kowa. Mayele. Mze ande, wabu kede. Mbanzi ndi giza mkwana. Mbani, nina vya nkola bini. Kwa kani mbuwa mbuwa. Because in some zone of Machala, the Vadis Ranze. On Machala, go by Tahamat, the Gide. In Yago. I didn't hear your queen, but where's a hamat? Agamba, mine, I point of Yamuk TV, no general Murumba. Toina yo mungi ena abera kata go manyinga muyimbi. Emero limu kugabira ba wanyabo. Ngabira ba yindiwa. Oiwa. Mutanda semu sebi. Okay. Okay. Oye Queen Florence. Kakati omusajja ndi basale. Anda kakasa basajja bavula. Kuba tunulira rwanya abakazi ababi. Queen Florence. Ne ndagire
naye kigambibwa ndiga si Mariamu ndagire Hamad ndagire Hamad nicyo bitagenda bulonja naye kigambibwa ndiga abatabula ndagire yaliwo boyogera ko ono muyimbi owe kata simumanyi gwe wakolanga naye kata simumanyi nga muyimbi Nadi nengo mumanyi ama tumanyi. Mumanyi simu yembe. Nesi kambi wanti gwa batabula. Batabula nti. Nti obachanga changa. Atyo musanguli ruddawa. Musanga okuba kuli ruddawa. Achi kitwangalo okutege okutegera gwo gwa side chentufu. Oli wa kuli mukubachanga, mukubachanga ni yakuwabide. Wanji? Mwembanga mbachanga ni yakuwabide. Andi kuni floor sera agala kubona omuwala. Yeye kama mkuu. Kaina msango. Bonna bantu bakulu. Kati abakazi baba bachanga mulwachi munyi. Muche ngamba, bali bantu bakulu. Kati omu kubbo atayagala muchanga alekere munne. Simon enacho. Queen Florence ne banno. Mwesi bye kusini. Mugani okuwa bana space endala kakati muva kusini mutu. Omangame nga Alex mukulu nti muwunya. Mwesi bye kusini Queen Florence okuyimba kubalemye. Florence nani? Ne group che. Kiriwa. Genda kuchilala. Uwaruka gambe ya wensanja abudeye na duki lila avalonzibe. Zawaluka gani? Nzibuzibu. Naka. Nzibuzibu itajia kwa hivyo. Bari mungamo kumi kumi na taa. Andi chukira. Kati haba tebaba na standard gundi. Musala. Gundi. Pasente jiku. Kumusolo gusolo zedua. Tauni kanso yo. Revenue gwe ingiza. Bwebunji wa musala guo. Kwa chukira kuikala awe nsezi kulikuwa chujo chegeira. Kati wamu wanga tauni kanso jyotu wala. Kunganya musolo mtono nyo. Nisento ufuna antono. Wango kunganya musolo mungi. Nisente. Zeyongira kuwa mungi zofuna. Mwezo kuba mwaba. Ya kriteria jako esezo gama di kampono olisi jamu wa teetaga kweba zoma ya mbaba ambuto kariru wa chiba lozi ya mbaba be anisha chiri chibuzo chiri mbaba ambuto teetaga kweba za chibuzo chaba na watafunya wa gama di na idara asinze kukio gama di wanafune wantaja funa ahizo kuwa ya kuwetu la lu kuwanga guli jatu wale chifo chakule embera chichibu kubisi nzo buji abantu mguanga munu kakati waluka gomu sana kwe Omusala kwa luka gata soa kuwa buli yomu. Ya gambi kambeka matuwa kumi ya sabi. Abachala ave mbutu. Iyo, abachala mbutu. Kwa remia saa. Kwa luka gama eba lebutari. Kumurundi kuna eba lebutari nda kutu wala wa minister. Soko tuwe tulave. Chio gama wade wawe. Yes, abachala abo nsaze omba teke mbuli yomu mituwale satu ya satu. Ampita Mwaluka Ga Foundation. Nga nkute musala gwange gukola ki gusoka abachala baraninga bu small businesses kocha kasoli bazitunde nyanya bafumba buchayi kukubo nenga capital wabwe munafu nyo olumu bafuna ba customer banji
gamba ba consumers babera banji nenga eno capital ate yayinachi ayinachi tono nolecho nensala wombo ngeremu akasente buli omwe mitwale 33 mu capital ke omwaka mulamba ngatete muli magoba basobolo kakomya ngo mwaka gukomyewo nenga mbagaye batereke nusu lukumi lukumi buli omu ya nkulaze nga leader bwaba leader ataina mululu kumusalo ogusooka ngo manyi kyalina n'amabanja g'akalulu naali badde ngamba kangulye neekulisa akalulu naye nkulaga nagwo sigukutteeko gambi kanguwa abaki abakyala beekulaakulanye kubanga nze bannonda emyaka etaano nze liida waabwe ebyo ebyanzizi bohol ate town council yebikola sente tezinaba kujja mu kkoota eziva mu gavumenti eza bajeti bwe zinajja era n'ebyo byengenda okutandikirako kubanga ndi mu kubikola kizimbe kikiri kyawere dwaliro lya Kabaka liri litwali maze ambulensi iyo twagikola tuyina dwaliro tusitudde wali ku health center 3 ensangi enguudo tuli mu kuzikola n'olwekyo tubikola byonna tubikwasaganya nene kino kikulu omuntu alina okubeera nga alina wajja ssente tajja kusabiriza buli lunaku tebajja kulinda za nabbanja buli lunaku era singa nze nafuna eza nabbanja ziri ati ndoza mulabye enkola yange buli muntu yali badde yafuna. Okay, ndoza mulaye mwani gambi ya tusale vigamba. Anasa wakoze kwa katini. Bachala wuka. Bachala wuka. Andi bebasi ngomulo onda. Kutoro, soko cheo. Tutegeza we na yogi la wano ne bagamba. Konsuwensi ya honaribo walukaga. Ne ya wena honaribo. Meya walukaga. Obasi ntebe walukaga. Konsuwensi ya singa mbachala. Kakati ya lowa zaza kubachala wano. Kumange basi ngomui irobululu. Yolo wajuki zeno ya chukua. Yoko wasi ntebe basi ngofuna. Obuluwa obungi mugwanga. Neta obuza. Kwa zikuwa li obuza nti mchala wali watamwele kede. Nga wajia kwe chianga. Bagambe. Genda kuchirala walu kakato mungu misa. Tomu mungu misa. Neta wafa mala ukuwele anga tujia. Sente. Ha, na yuka mirei. Uwa chuhu. Chuhu. Mpozi ya zara mwala wachu. Atobio kede. Kwa zi oli muko. Nuri mukoko, mukoko yafuna. Ah, ni yafuna. Acha yafuna. Omukoko yafuna jemba, nesaza la rukaga yafuna. Kazi ndi banda wasoye mwala wacho wako kati ya. Wai. Ah, yalemeramu ebidongo mwala wa gundi. Wacho wewe. Yakana, tunaenga gwatala banti musajja kati musajja wa manyi lewo mtawala mu family tiba kuisa. Ngo manyi meya, ngo sikude meya. Bande Justin na Mary yabatumide. Kanso Justin na Mary. Kanso aluda posting aina chaba Joani Luli yali wa mpozi aluda posting jo estima MPG sorry madam mwela vide Joani oh Joani Luli raja poni yosofu MP wa MPG na yenga omuyimbi Vanilla azembo a promoter Vanilla promoter ya saini za abayimbi Oluvanyuma lw'okufuna sente za genocide. Omanyi buli yafuna sente za genocide. Aina was that day. Abitex yagulirako Serena Bata motoka. Oli gundi jemba. Yamuwa. Yamuwa ne yayo. Jemba ye yazigula mugundi yapangisa mwali ebbala. Hotel yajifuna gundi yafuna lizi. Yafuna lizi ku bara wali. Bajye yakola washing benga ku koti. Balam yakola chi? Aliwa. Balam. Balam. Balam muganda wa. Ateketi yasekawa. Yazungana mu motoka, mu kibanda cha motoka. Ndi mu jemba. Kakati Vanilla ye. Asaini nze bayimbi. Abantu abapromoter basembye okufuna sente. Basembye okufuna milioni mukaga mu milioni mukaga. Milioni mukaga ye. Kati abapromoter bafuna sente buli omwana wa yesterday. Kati Vanilla yagamba zembo manager. Managing abayimbi unako era saini za bayimbi. Oba atongoza abayimbi babiri. Vanilla kyabaza kirala. Kakati waliwo olutalo olupya wakati wa Uganda Talent Managers Association. Eya Makaros. Waliwo mutima je yakoze. Waliwo ne bakasalobu je bakoze. Kati Vanilla ye pesa alimanyi. Chovola ba yegase ne mutima promoter mutima ne promoter Vanilla. Mutima kamilioni ya mugobadda. Na mutimba ne mauli kati ali manager. Era ne mul talent managers association ne mamugoba. Kati yatandise boyo boyo oba part of Africa. Kati aliku rutinga bano Vanilla kati yopala Vanilla signing omuyimbi we mtu kwa mugo bakugambe agame nange ni manager kati ngaguni ngajemba we yakola jemba marufu za promoter najanga chairman wa superstars ayende muza abayimbi kati unaweza wa promoter bano yazifuna kati agama za manager nenga talent managers association ya sokira daladala mu art. Soka tisandi ya gade mjikole ti mjikube kubebwe mtu kujima nyamanyo. Kwa hizo kuleza Kampala. Mbata mbona bali yeri. Wanji. Yeri tuliti ye gwaru na kuruwa lero. Tuwa wa imi wa Vanilla tuwa labe. Kama kama.
boba dawo sente nezikuitira ko nono nye wantu wo yinzo zisasanyiza no gamba bayimbi bano sente dezimpitiride ko na ye nzize ku bayimbi bano nga waliwe mbere mbi mu music nga music ya gudde abantu abakola music kati bakola amala yo weeks 2 music go bakola abamu bazinyi ate beyita bayimbi songa music abadenga wabadenga akwate mitima gya abantu osobola okugenda kati abantu ne bagamba ani sita wa Uganda baba sita bebani era nyimba zogenda okusangayo mu bobo mulabanga bazita tojja kusanga muntu asaze luyimba lwe nga luli waka luyimbize nyimba zaweza kuma mu kirabu gibazinira so twagala kutereza music tumuze ku mutindo omulungi music ngawo yabeeranga kuba kati nze naze mu kintu kino nga naliko omuyimbi bili yosabisabu natandika okuyimba niyo nkuba jita mu bibiina ebyenjawulo nkuba besi jita solo jita era n'okuyimba nkumanyi era kubali ku ground awo abayimbi nga nazze mu basajja mba kyalenjinga lwakuba emyaka egiyimba gyampitako ebikonde lwaki nabiyimirizaamukko ebikonde ekisooka bya bbeeyo bitegeka ekyokubiri abagizi b'ebikonde bakkamu ekyokusatu kwene embeera gye tulimu ebikonde tebirina webigenda kukuyambira kuba bagamba enswa weekyusa amaaso anaawe weekyusa envubu kyanjawulo ki ky'ogenda okugattako industry kuba abayimbi boolese bayimbako ne music n'agaana bayimbako olw'enso nga bayinza okuba management ze baalina nga zaali zibulamu naye nze wenkwata ku kintu kigguka era mugenda kukiraba era abalabi bonna bagenda kukiraba nti ekintu kye nazzeemu nsobola ngenda kipromotinga abayimbi bano ngenda kubakyusa we baali baakonera kuba basobola banno be wafuna nabo ssente bazeeyo eggulu okuli bbalamu n'abalala lwaki toliyo lwaki siri ggulu sisobola kugenda wantu nga tewali appointment yange gye nakozebwa jjino bamanyiramu na nyaawo awantu awo ne bagamba nze ndi wabikonde ebikonde sport si siri promota bye bimuno bye nagasirawe bale kumbuza ekibuuzo ekyo omulabye vanilla abasayinize naye nange ngenda kusayini ngenda kusayini ngani teira nzije mutale hanari teira esidifayinza kukiriza musayini ba sine bayina kayimba kakubabuli wamu omuko abitegeera ne YouTube byo nabyo nabyo naye aji managing yani teira byonna kimura yali agala musaini nga mugate kugasha mutoni musaini gagasha musaini gagasha nenga Queen Florence wachayo mbere abasajja muziza nyo kiki nawe don't lower us to that level agamba chikali kati ebyo kola byabuze ono Queen Florence jana waza kino chaino kola byabasajja biveeko ademo kino kuno okuyigira abayimbi mu kibiina kye ekyaba legends obuyambi agaba kwoyo okusabiriza kati kibakola kunonya bayina emirimu bagikole baba we baba denasa nanga boza motoka ne badu baba dukiride katuleke yondoza Queen Florence jodi na Queen Florence. Yeah, Imbachi.